Leero nkuleetedde Chris Brown ngono muyimbi okuva wali mu ggwanga erya America nkwaniriza ku Falke Official mukutu wokka ogenda okuba ng'omanyira ebyo ebikwata ku Serebo wano mu ggwanga Uganda ate era ne wabweru waayo. Muyimbi muzannyi wa firimu munnabyamizannyo bwe kyolina okuba ng'okola ku subscribinga ku Falke Official toyongera okuba nga tukula nga bwe tumanya baserebu baffe ab'enjawulo. So nga lungamye olunaku olwaleero nkuleetedde Chris Brown tugenda kuba nga tumanya ebitonotono ebimukwatako era nkakasa we naamalira vidiyo eno ogenda kuba nga yes otegedde kyamaanyi ebikwata ku Chris Brown. Ya amanya ge ag'oku stage ye Chris Brown wabula nga amanya ge amalamba oba amanya ge gonna ye Christopher Morris Brown. Ndaga kutegeeza nti yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 5 omwezi gwali gwa kutaano omwaka gwali gwa 1989 era nga yetwogerera bino mu 2024 Chris Brown alina emyaka 35. Yazaalibwa wali mu Tappahannock, Virginia, United States era nga mwana mulenzi ono nzaalwa ya America. Wenjogerera ssaawa zino aina ennyumba ekubisibwamu miliyoni 4.3 ejja dola era nga ennyumba eno esangibwa wali mu Tucson mu California. Chris Brown ne dini jakiririzaamu ya Christian era nga njagala okutegeeza nti Chris Brown muyimbi, muwandiisi wa nnyimba, rapper, dancer ate era nga actor. Chris Brown obuwanvu bwe bwa fuuti 6 wamu n'akatundutundu kamu era nga njagala okutegeeza nti azitowa kilograms 71. Chris Brown ono yasomera wali ku Essex High School mu kibuga ekya Virginia ate era nasobola okuba nga yeegatta ku University ya Indiana University era nga wano mu mwaka gwa 2004 njagala kutegeeza nti Chris Brown yagenda ku University eyitibwa Henderson University era eyo gyasobola okubeera nga nte asoma arts n'abeera nga bw'atyo yavaayo ne degree in vocal performance art era nga njagala okutegeeza nti mwana mulenzi ono bino byakola teyagwamu bigwe wabula yalina talent yabyo ate era nga yayongera n'abisoma. Bazadde b'omwana mulenzi ono Chris Brown kuliko Joyce Akins ngono ye mama we wamu ne Clinton Brown ngono ye taata we. Chris Brown alina muganda we omu era nga muwala ayitibwa Yalitro Bandi era ng'ono mukozi wa mu banka. Otwogera ssaawa zino 2024 Chris Brown ali single wabula nga njagala okutegeeza nti azze ayita mu relationships ez'enjawulo oba azze nga abeerako mu relationships ez'enjawulo era nga kwaba abantu bazze nga ayagala kubaddeko Amika Harris era ng'ono bamiitinga mu mwaka gwali gwa 2015 wabula nga nte ekintu kyasobola okubeera nga yes tekigenda wala nnyo oluvannyuma lw'okubeera nga bamala okuzaala omwana mu mwaka gwa 2019 ate ne babeera nga yes ekintu bagamba katukigale era ne babeera nga bawukana. Chris Brown njagala kutegeeza nti alina abaana basatu era nga ku baana abasatu kuliko Royate, Aiko wamu ne Lovely era nga njagala okutegeeza nti abaana bano bonna basatu bonna bava mu bamama banjawulo era nga njagala okutegeeza nti Royate yazaalibwa omwaka gwali gwa 2014 ng'era yamuzaala mu Nia Gomez, Aiko yamuzaala mu 2019 ng'ono yamuzaala mu Amika Harris wamu ne Lovely gwe yazaala mu 2022 nga yamuzaala mu Diamond Brown. Abamu ku ba ex-girlfriends ba Chris Brown bazze nga ayagala era nga bwe bamanyiddwa ennyo mu mawulire kuliko Rihanna, Kurushi Train, Nia Gomez, Amika Harris, Diamond Brown era ng'ono mama w'omwana we ow'okusatu. Njagala okutegeeza nti Chris Brown yatandika okuyimba omwaka gwali gwa 2005 era nga njagala okutegeeza bwe yava bwati mu ssomero yasalawo okubeera nga nte ayingira ekibuga New York asobole okubeera nga nte alwanirira music career ye oba nga atandika music career ye bwatyo mu bwangu yasobola okuba nga asayininga ne Javi Records ku myaka gyali 16 egy'obukulu. Omwaka ogwo gwennyini 2005 omwezi gwali gwa 6 Chris Brown bwatyo yasobola okuba nga atuuka n'akayimba ke oba nga afulumya akayimba ke akasooka ne kabeera nga nte kawamba Billboard Hot 100. Kikyentegeeza n'obeera nga olina akayimba kapya oli muyimbi mupya akayimba ko ne kabeera nga nte kabeera nga ke kali ku top abantu ke basinze okubeera nga baagala. Omwaka gwa 2007 Chris Brown yasobola okuba nga afulumya albamu ye ey'okubiri eyitibwa Exclusive era ng'eno yamukolera ssente ezitagambika mu nsi yonna bwatyo yasobola okubeera nga nte era nayo ebeera yakubiri ku Bill Hot 100. Albamu eyo yabeera y'amaanyi nnyo oluvannyuma lw'okubeera nti kwaliko akayimba aka Kiss Kiss akasobola okubeera nga nte nako kabeera kakubiri ku Billboard Hot 100 okumala akabanga. Nga bwe ngambye nti Chris Brown yatandika okuyimba mwaka gwali gwa 2005 ng'era ne wetwogera ssaawa zino akyayimba oba nga ali mu industry eyo eya entertainment. Njagala kutegeeza nti obanga oli muwagizi wa Chris Brown bambi likinga vidiyo eno ate nkusaba teweerabire kubanga osubscribinga ku Falke Official tusobole okubeera nga yes tukula ffenna nga bwe tumanya baserebu baffe ab'enjawulo. Kakati njagala tumanye
Chris Brown record label ki jakubiramu omuziki oba ali under which record label. Chris Brown twogera bino mu 2024 ali signed under the record label eyitibwa RCA Records. Era nga njagala okutegeeza nti eno agibaddemu akabanga akawererako ddala. Kayimba ki akasinga ddala okubeera ak'amaanyi oba tuyinza okuyita best song ku side ya mwana mulenzi ono ayitibwa Chris Brown. Akayimba akayitibwa Kiss Kiss era nga kano bakayimba n'omukulu ayitibwa T-Pain kafulumizibwa mwaka gwali gwa 2007 kasobola okubanga kafuuka akayimba ka hip hop akasobola okubanga kafuuka ensasage era nga kakwata namba 2 ku R&B hip hop charts. Ate kayimba ki akasinga okubanga kali most successful mu nnyimba z'ono omukulu kugambye akayimba bakayita Run It. Kano kasobola okubanga kabeera namba 1 ku Billboard Hot 100 okumala weeks 5 kitegeeza gwe mwezi nga gumu ne wiki egwamu namba. Njagala okujjukiza nti akayimba kano Run It ke kayimba Chris Brown ke yayingira nako era nga bwe bumu ku buyimba bwe obwasookera ddala. Kakati Chris Brown yakawangula awards meka era yakanominatingibwa emirundi emeka. Njagala okutegeeza nti Chris Brown bukyanga yingira ekisaawe ky'okuyimba oba music industry oba entertainment industry yakawangula awards ziri 2 era nga yakanominatingibwa emirundi 5 kimufuula okuba omu ku bayimbi abali most successful oba abayimbi ab'ensasage mu ggwanga erya America wamu ne mu nsi yonna. Kakati katumanye buyimba ki Chris Brown bwayina oba ayina obuyimba bumeka bukyanga atandika okuyimba. Njagala okutegeeza nti Chris Brown nga ye omuntu ayina studio albums ziri 11 ate nga njagala okutegeeza nti ayina mixtapes ziri 6 ayina singles ziri 63 naye nga bwoba ogasse ennyimba zonna zazenga alabikiramu nga kayimba ako bw'okalaba Chris Brown ayina okubanga olaba face ye bwoba ogasse gazo osobola okubanga ofuna ennyimba 7 n'okusoba bukyanga atandika okubanga ayimba omuziki obanga akuba omuziki. Kakati katumanye ku best friend yo mu industry eno eya entertainment. Njagala kutegeeza nti best friend wa Chris Brown ye Tiger oba rapper Tiger ate era nga favorite rapper we ye Jay-Z. Ate bwe tuba tutunuddeko ku idol we oyo omuntu eyamusikiriza okubeera nga abakyali oba eyamuletera okwagala omuziki wamu n'okuzina ye musajja mukulu ono ayitibwa Michael Jackson wetwogera ssaawa zino nga obulamu bw'ensi eno yabuvaamu dda. Kakati akayimba ka Chris Brown akakyasembiyo okubanga kafuluma mu mwaka guno ogwa 2024 waliwo akayimba bakayita Wait on It era nga Wait on It ke kamu ku buyimba bwa Chris Brown obupya obwakafulumizibwa mu mwaka guno ogwa 2024. Akayimba kano Wait on It Chris Brown yakayimbye n'omukulu ayitibwa Bryson Tiller. Kakati katutunulire ku byobugagga by'omukulu ono ayitibwa Chris Brown mu mwaka guno ogwa 2024. Otwogera mwaka guno ogwa 2024 Chris Brown nga muyimbi muzanyi wa filimu ate era nga muzinyi. Njagala kutegeeza nti ebyobugagga bye bw'obanga obigasse bikubisibwamu miliyoni 50 aga dola oba kye tuyinza okuyita $50 million era nga ezo azifunye okuva mu kutunda ennyimba okola concerts ez'enjawulo okutunda albums ez'enjawulo wamu n'okubeera nga nte muzanyi wa filimu. So kimuleetedde okubeera nga nte ensawo ye eyongera okubanga ekula mwaka ku mwaka kugambye ayina miliyoni 5 eza dola zezikubisibwamu obugagga bwe omukulu ayitibwa Chris Brown. Yes, yo yabadde Chris Brown. Sigenda kubanga nsukawo kujjako kubanga nzijukiza gwatanaba kubanga subscribinga ku Mukutu Falke Official obeere ngo subscribinga toyongera okubanga tumanya baserebo baffe ab'enjawulo okuva wano mu ggwanga Uganda ate era ne wabweru waayo. For now, bye bye.